Olw'ensonga tusazeewo okujaguza olunaku olw'abaagalana luno nga tuli wamu n'abo abantu ababadde batulugunyizibwa mu ngeri eyo. Ekyokulabirako, mwalaba engeri gye baakwatamu Ssaalongeri Erias Lukwago luli bwe baamulumbewa ewaka ewa Kaliga. Mwalaba engeri gye baakwatamu omukulu Yusuf Kawooya, era nga kye tusaba ab'ebyokwerinda tetulina buzibu kwe tuba nga tuvuddeyo okwogera ku bitagenda bulungi mu ggwanga. Nga abavubuka ba DP tetusobola kuddeyo okweyagala na baagalwa baffe nga bannaffe bali eri baafa dda amaka. Police is a kabuda.